Okusala ejjuma ku masiga myennyana mu lwaleero kukulembeddwa mu Sheikh Najib Musa ngo nakubiriza abayisa bulijjo okussaayo omwoyo n'ebirowoozo nga basaala. Sali swala ng'eringa esiibula. Idha kumtu liswalat. Bwe mba muyimiridde mu swala zammwe, bwe mba muyimiridde mu swala, swallu swalati muwaddi'in. Sali swala ng'eringa esiibula. Amakulu longoosa nnyo eswalayo. Sheikh bani laba wadde amagezi ag'obutava basomeseza swala olw'ensonga nti ya mugaso nnyo mu bulamu bw'omuyisiraamu. Nolaba Sheikh ng'atudde wano agamba ne tugenda kwejjukanyako ku kiyitibwa swala. Oyo tuulanga n'osiriikirira ne weekenneenya n'owuliriza Sheikh agamba ki. Abaana Sheikh agamba nti basanye okusibwako nnyo essira mu kusomesebwa swala. Abaefu okusala tusadde abaana baffe basadde. Ofuddeyo okulaba nti omwana alongoosa eswala. Okulongoosa kw'omwana w'eswala obulungi budda gy'oli agenda kuyimirira mu maaso go. Nga Allah amaze okutwala olw'okuba wamuyigiriza ekituufu naawe akusaalira ekituufu. Babadde amalizo nakalaatidde abayisiraamu bulijjo okufumitiriza kw'ebyo boogera olw'ensonga nti bingi bivaamu akabaate. La tatakallam bikalaami ta'taziru minhu gada. Temubangako bigambo bye mwogera ng'enkya bigenda bafuukira akabasi. Wakulu kawulan sadida. Mbakubiriza okwogera ebigambo ebirungi naye tukendeeza ebigambo. Gw'omanyi ttiimu eziri e Bulaaya ziri mmeka batandika ddi? Gw'omanyi baani abasambi abaafunye? Gw'omanyi wano ebibiina we biyimiridde? Gw'omanyi kino? Gw'omanyi kino? Gw'omanyi kino? Gw'omanyi kino? Bigambo bigasa ki ebyo? Bitugasa ki? Sadati Lubega yabadde ku Deota TV. Ama sukulumu.